Ebikujjo kabacholi kobolesereza obuwangwa bwabwe bimaze naku sato nga byetabiddwa k'ebikumi n'ebikumi by'abantu bikomekerezeddwa eggulo nga President Museveni yabadde omugenyi omukulu. Eno boolesezza ebintu eby'enjawulo mu buwangwa n'ennono eby'ekitundu kino omuli amazina, okuyiga n'ebirala. President Museveni mu kwogera kwasabye abazadde okukwanaganya ebyennono n'obuwangwa mu nneeyisa eriwo kibayamba okukuza abaana b'eggwanga abatuukiridde. Your child is in trouble. We can talk of Tekwaro, we can talk of culture. But the Tekwaro must be dynamic. Era basabye okuyigiriza abaana baabwe olulimi lwabwe oluzaaliranwa n'asaba n'abacholi abali mu mawanga g'ebweru okusomesa abantu baabwe obukulu obuli mu kutandikawo amakolero basobole okugakkiriza okumerukawo mu kitondo. No, they have chicken, they have goats, they have all those things. But the strength of Europe or North Africa has been factories. Abasuubiza okubakolera enguudo, okwongera okubasembereza amasannyalaze n'okakasanga emirimu gyeyongera okubukala mu kitondo nga wano wasabidde n'abalaalo okwamuka ekitondo ekyo. You had a problem of Bararo people here. I was told they were coming here. They were hiring land from some groups, some people. I am written order them to go away. Joseph Omagol, yakusakidde kulire lino ku Lwabukede TV.